Gwe tebakulaba. Ambuuza, nze simanyi kwebuuza. Amiina, nange nsanyusa okubalaba. Alhamdulillah. Mungu akyakumye, tuli balamu. Era tujja kwebaza nti Allah lwakuwa olunaku. Olina okulusiima. Kyekyo ffe twebaza bwebaza nti Mukama yamukwatiddeko kubanga buli muntu nti gwesikawakye mu bulamu bwe. Taata w'omwana avuddeyo naye nakkiriza nga bwe tubiraba nga tewali kiriwo so tetwagala ssanyu lino likome wano lye tufunye. Ate bamale nti babadde balina birala bye bakola. Sisobola kumunnyonnyola. Kati ate ekyo bazadde basobola okukinnyonnyola. Ffenna Grace Kan tumumanyi ng'omuyimbi. Nange bwe nkimanyi. Tewali kirala kye mumanyiiko kiri awo kiri munda. Kye mumanyi ayina amazima mu byayogera. Era finally ne byazza tugamba tumaze tubitegedde nti byebyo. Tuddeko mu lockdown. Yafunira olubuto, finally nazaala. Agambye okuba ekitayo omwana. Ne yeegaana. Yakubira ke simba gwe kujja w'abayimbi. Sina simu yokka, tasobola kunkubira simu. Ajja buzzi waka. Ajja buzzi waka. Nze siri kujja w'abayimbi bokka. Ndi kujja wa ggwanga lyonna, naawe ndi oli mutabani wange. Era ensonga zo zisobola okukulemerera n'ozireeta ewange. Kati kiri just nti olw'okuba nti ate abayimbi oluusi bafunamuko challenges ezitwaba twagala kuleeta eno. So kwe kunneesiga. Era bangi nnyo abajja ne twogeramu ensonga ne ziddayo ne zitereera bulungi nnyo. Okuleka ezinnemeredde nga bazitutte mu social media. Ezo ze zisobola kuhandolinga. Nga kye walaba nange ekyo bwe nakiraba naye ekyo teyakinnyonnyola. Ekyo teyakinnyonnyola lwaki yakaaba. Naye ffenna tubadde tumanyi ekiruma Grace. Kibadde kyakubanga taata w'omwana takkiriza. Era byonna tubitwale nti byayiseemu byonna ne byazzaakola. Abadde abikola lw'eyo nsonga. Era katusuubira okulaba Grace Kano oli ow'emabega ataayina bizibu eyali akkakkanya. Olw'okuba nti taata w'omwana akoze eki alabise. Ne bw'oba ggwe tosobola kutuula lwakuba nti ffe abamu tukyogera mu mbeera nti abamu si bazadde. Akyogera mu mbeera nti akakasonga akasobola okukaabya omuntu nga tekali ku ggwe. Nti akatulututu kankutte emabega nti awo yakaabya kajanja omanye ntujja gye kamutujja. So kati abamu naagala nti ekyo tekinkaabyanze okuleka omusege. Bwe gutasobola kukaaba nga guzadde omwana atalina taata. Naye omuntu yenna alowooza akaaba. Ne bwe tuba ffe abasajja. Okaaba. Buli muntu alina obulamu bw'ayagala okulivinga. Mulimu abagala okulivinga obulamu obw'enzikiza, mulimu abagala okulivinga obulamu obwa limelight. Kati buli muntu ekyo kiba eri muntu oyo aba akikoze. Yagamba nti anze kino kye njagala. Ate n'ensi yakweyagala. Tosobola kugaana muntu okulya mmere, tukulya ttooke na kawunga nga by'ayagala. Gwe n'omugamba nti awandisiise kapiraawo, ekyo kiri ku ggwe. Kati bw'aba oli omuntu abulye n'agamba nti nze omwana wange muteeka ku social media, why not? Teekayo. Balema tebabateekayo. Bano babagundi baani bana bayimbi b'ebweru baniki minaji. Tebapositinga abaana baabwe, tebapositinga famire zaabwe. Obulamu kati nze bwe ndivinga obulamu omuntu wa wansi. Ate baba Grace Kan abantu ba waggulu so balina okugwira babo baserebu. Kati ffe abantu ba wansi nze ne bwe mba nzadde tekikola mawulire. Ne kati omuyimbi nga Grace Kan bw'azaala kikola amawulire. Namugamba akuze omwana. Musaayi gw'omwana tegubula. Gw'obadde tokimanyi? Ngamba nti gw'obadde tokimanyi nti ayina.
kati gwe wokimanyidde naye ate nze Kojja gwe kikwatako ku nsonga z'abaana obanga gwe obadde okimanyi neteebereza ate nze Kojja w'eggwanga kitegeeza ate nkimanyi nnyo atwogere kusanya nyo sawa zinene magezi kigwe wakulesikani namuwalawo okusanyuka obulungi kubanga amasanyu mu nsi tegaggwayo ayinza obba neno yadde taliyetegekedde naye lize n'essanyu eddala lijja kubanga kasita mukkaanya nakugamba nti omukazi ne bw'aba asibye ebintu n'ayita emmotoka ebitwala ng'epaakinze mu luggya omusajja n'omunona mu luggya n'omutwala mu kisenge ne mubeerako ababiri mu nsonga z'ekintu ekikulu bw'afuluma ebweru yeebuuza abaloga abadde amufosinze ofulumya ebintu mu nnyumba kaakati ebiddako awo mujja bimanya era naye anyweze bunyweza anyweze bunyweza ate ng'omusajja toddamu kikolo ekyo oba oswazizza abasajja buli weegaana omwana olwo tulabikira ng'omuntu atamanyi kwegatta kubanga omusajja omulamu ng'osobola okukoda mu nsonga z'omukwano ate ozaala otya ne weegaana ebyo byegaana abasajja bali impotent agamba nti nze sisituka alimba nze sisituka naye ng'osituka kati nze kitonsa omukazi andeetedde omwana nga nayiteonanga nti omwana wo wuuyo nsooka mmuliza waka okugenda mu DNA nga amaze munona nti nnali nkoze ensobi agamba nti aa kansooka enkebere nkakasoba ddala ensobi zo ntuufu naye omukyala talina we yagabye mwana amuwadde gwe nze nga mwegaana ani nga atidde sitegedde no ddamu ombuuza ekibuuzo nkitegeere nedda bombi kapo nnungi zonna kapo zirabika bulungi prince oba musajja mulungi bulesikaani muwala mulungi zonna kapo zirabika bulungi zirabika bulungi era otewaba fine bisobola obbaawo nga kwolwo kamudu kajja kiro ne mwegatta ekiro ate kibaaki kyoga gwe tokolaako sekisi kiro obeera bizi era amanyi sekisi wo gw'osinga okukola omukola kiro so kati ebyo tetubiyingira namu tetubiyingiramu ama mweyagaleze mbaagaliza birungi byereere ate prince oma buno obubaka bugende eri gy'oli toddamu kulumya musaayi gwo kintu kulumya musaayi gwo kibi kikuba obwavu kikugyako lisiki kubanga tukimanyi nti abaana naffe betuzadde betulina ewaka si baffe abaana ba gavumenti kati otya okukuza omwana wa gavumenti ani nayogeramu naye ku lwokuna wiiki ewedde ne mugamba ebyo omusajja omulamu tabikola aa era bweba cupanga yeebulamu aginone mwongeremu muge naye yannyonnyola ate ebintu by'obusawo nze sibyogera wano kyensonga zetwazinazitegeera